salio liutia. Ndi bulungi. Njewa ye. Kale salio liutia. Mugana life sa ukotulinga abulijo. Ya. Buza kubatuze. Nena ziza samualiku wa rahmatullahi wa barakatu. Mwebali kugubedira. Ok. Mwebali kubeira ko. Mwebali kutesa. Mwebali kuwagula. Na vionabi mwko. Kulika yu. Jota ambulia. Mtambula. Mwebali kulika yu kweka lakasa ukwari ukuroku hili. Uwa. Mwono mgu wangu. Tuwakuma nyako. Principal ya vana rangi ya kumande. Imaadi ngechi. Iye ukulangira na kuli. Otio. Eh. Jaga kisoka chabyo na kumanya. Lwachi okweka lakasa. Zena uli lobubi, oba. Hmm. Statement ya bubwe nalete kisaji. Bubwe ni ya ugele pika mbubi wa manga. Muveyo mweka lakase modembe. Hmm. Okulaga. Okubanja obuwanguzi bwa mwe mwafuna. Mbolida. Mujukira mungu nyoji jabufundeko. Bubwe ni ilangirira. Nagamba nti ya wangu lukulonda kwa bili ya bili mugumu na kusumwezi 14 Januari na yutundu wa tanu mubina na yutundu kamu muenda wa kumina muenda mwechukumi Nagamba nti wangu ziwali ya zamanizibwa nebuwe wa president yu kakuta mseventi uhavulwa okay. Ila navayo nagamba wangu nti bantu mwemu hawa nonda mweyo tukolechi tuwanje uwagizi wafe na wako na nsonge ndaraze ya wa nga bwali tebagenda kubanga bafuna obwenkanya mu kkooti era nsongola ki yaje omusango yali alope mu kkooti ensukulumu nga waba nga takiziganyira na buwanguzi bwa President Museveni wabula tena amala nakola ki n'agujjayo na wane ensonga endala nti eddembe ly'abantu eririnnyiriddwa abantu abawambiddwa n'ababuziddwawo n'aba bakyali makomera n'abawozesebwa mu makomera ag'amagye so nga ate bo sibaki sibamagye n'ensonga endala nyingi mpuli ebigambo ebyo Na gamba abantu muveyo mubanje mwekalakase mudembe olwensongezo zyakolachi kambuze nambika ekigambo kwekalakasa mudembe mwivugana kizo kwa applying ngo chembadenge nokugamba nti chayogera sisoboka kwekalakasa sisoboka mudembe na ye wano mu Uganda ku sentences mwezi totolode obutafana kuna gali ya mawanga malaga agatuleka muko nti kizibu nnyo okusanga okwekalakasa okutuufu okukolebwa wana mu Uganda era kirwawo nnyo okulabika actually sijjukira bwe nakiraba katembuze okujjako ekintu kitera okubeera kitera kubeera mu ba doctors basomesa akibayita sit down strike bagamba tetugenda kusomesa katekemba wansi katutekee bikola ki tebageze kukuba tebakoze ki obula ne bateke bikola wansi ne bakola ki tulatula ba doctors waga tugenda gena machi malwaliro nabaga na tugenda kwa chi sit down strike zendo ndoza anti abamu bajitukiriza na yewa mu Uganda chetwali ise demonstration kugamba okulaga obutali bumativu ekitu kinzo kuba tekiri applicable wane waf kambuze chimwe chine mu benda wachogera ku Monday bika obyaitinga na inaibwe na sango na ngama mkulu te mugenda mu Kampala encha ne mugamba ati wali hoji tugenda kwenda na kasa. Nipaka mba yeye kare. Jomu kusumi zisani mkwa mpala nyo. Nenda itamu. Yatinga mamande. Chuzi desari mwenezi nembeda. Nenda wane vya limchu uganga. Kambuze. Luwati hapa mtu wafa yoko yiwa huko. Nga wane soso kugamba. Nti. Peaceful demonstrations wanazizi zo wate zisoko. Yes. Nti chizibu nyo. Wanga tumanyi amateka agafuga. Okwekalakasa obwegigoberero okwekalakasa okwemirembe okay wamukute ipande bamwe mutambule mukolechi mugendeje mulaga wabula emabega wabyo wabawo kwakulizo tegeza ku polisi ogenda chikolera wa ogenda chikolera mu kitundu ki budde ki kicho ogenda okola kitegedde ndi polisi nebimanyako nekuwa oluki olukusa nekuwa n'olunaku then nekuwa n'obukumi ekintu kyensinga obukulu Mweyo byonna tewali kyakolebwa nechi. Balangira leero tyencha mukolechi. Nga tewali ulambika kwonna. Wabula ate baba gamba tuli omugenda ku kitebe kya district ya kikuli okuki. Okumpi. Ekintu ekyali kigenda okuleta obwegugungo. Kibayita strikes ezitali ko control. Nti kubanga abantu bage bali bagenda kulinya mu kunguudo. Tiagasa abadde ajja kuvaayo. Emundu zikolechi, ziveyo, emamba ziwa desi jia kufayo. Nebina na vingi nyo yu ya debi jia kufayo. Kufayo.
abantu betegefu okubanja entebe kukiwalaba kisinziira ku muntu gwe ekyowulira kyoyagala zisagagamba nti sibetegefu oba sibetegefu lwaki omulanga gw'omukulu principal tebagujjumbirako nti ema waliwo embeera mu ggwanga eriwo saagala abantu bagibuuse maaso nti ema gwe kennyini oyinza okuba olina omuntu w'omuntu oyinza okuba olina omuntu mukwano gwo oyinza okuba mukwano gwa mukwano gwo abantu bakyali mu makomera kyoba okijjukira abantu bakyali mu buwambe waliwo abakyanoonyezebwa n'okutuusa olunaku olwaleero tebalabibwangako abantu bali mu makooti gaki g'amagye bawozesebwa eyo abalala abasobodde okuba nga bakomawo bawenyera emikongoto gituula obubina buvundu ebintu ebibatuuseeko gye yadde bawambibwa n'okubuzibwawo kati bino byonna ebintu obigattagatta ng'ogasseeko n'obwavu obuli mu ggwanga ntufu omuntu agenda n'atula tunagamba bagenda kunsiba bagenda kunkuba bambuzeewo bakole kino ekindi ekituufu baagala baali agadde okwegatta kwani kubogoyi naye oli bw'atunulamu butuufu kati njagala otunula efamire z'abantu ebimuto bano byayo ate nno kati abo bo ekisooka bali bakolamuko sijagala nti bali bakolamuko naye bali wero exposed ate bo baina n'ababanja n'obuyambi bujja waliyo omuntu nga mutufu bukyanga bamubanja tebatawanako yadde okumunoonya waali naye ng'oluusi alina abaana alina n'omukyala batambudde makomera ag'enjawulo police station ez'enjawulo batuusebwa buli wamu talabikako kaakati abantu bwe basinga obungi ba edi muto banubiyaniri baddani magiki batono bwe bajja okusipootinga nti gundi yadde wano amannya oluusi bakwogerako naye waliwo erinnya eritagenda kulondoolwa nga litujja ddyogerako nti gundi yabula gundi taliiwo naye nga tirirondoddwa kimala oba kufaayo okumanya nti banaye aliruddawa n'ebirala kubanga ne state newe naayogera erinnya bajja kumanya amannya mangi naye katweyogera ku Nubian Nili n'oyogera ku Eddie Mutwe Danny Magic attention y'abantu ekola ki ejja mangu si wakanya oba sigamba abantu nti bannaaye mujemere omukulu wammwe mwabamanyi naye kino nkyogera kubanga kye mmanyi kyekyo ate era kyekyakoze eki nti abantu alowooza munzi bambuzeewo drone zaafuuka drone abantu babuzibwawo mu ngeri etategereka n'okutuusa olunaku olwaliro wadde okimanyi nti bakyawamba abantu mbiwulira okutuusa olwaleero bakyawamba abantu bakyabuzibwawo babatwala gye batamanyi kakati omuntu abalamu n'agamba bannaaye kasaba nkwatako simanyi gye njakola ki kusibira kyovaolaba nti emitima gyali badde gyagala naye twalabye nga bakola ki bavaayo nga bakikola era babaddeyo olusi kubaze nyina omuvubuka omu wa boda nangamba nkubuulire byambulira mazima nange ekyamazima nkubuulire engeri gye bawambamu abantu nze nyina famire nze wenaava wano famire yange ekisooka ku kibuga nze njibeezezaawo wenvirawo bwe nti bepa famire yange simanyi kyeja kubaako nyina abaana edda mukyalo ate edda mukyalo gwogituteyo ojja genda okuva gy'ovudde nga tomanyi gye bakola ki gye bali we ne mukyalo sigwe batwalaoe ebyalo si bye byaluli nti ogenda munaaye n'obeereyo naye nabyo buli kimu bagula kigule buli kintu kyakukosti kyakuteekako sente kati ne mu byalo bimuoza nti balina okubeera mu byalo nabwe tebakyagala nti tugendeeyo njagala okusamalizinga ensonga eno struggle gye boogerako ku deployment gye walaba mu Kampala oyinza okgenda mu maaso ani kakati abantu kyebalina okumanya kiri kimu era nayekondoza ne mukama waabwe ng'akyogera Bobi Wine ng'agamba nti struggle tebagenda gikola mu kintu kimu oba tegenda kubanga egusibwa ensonga emu kwekalakaasa aa struggle esobola okuba mu bintu bingi ema menyawo nga bisatu struggle esobola okubeera mu paalamenti struggle paalamenti eriyo eriyo ati kakati nkuteriyo enara bwe basinga parliamentarians ati kakati kiri bwe kiti nti webanga ogamba kiteriyo tebalironze babaka tejja kusoboka naye balondola okuba nti ekola ki weeri nti struggle esobola okubeera mu bintu bingi sobola kumenya kimu ku kimu ku kimu ku kimu naye nti ate eyinza obutaba ya mwaka gutya Dr. Kizza Besigye yavuganya emyaka gyali emirundi mekena emyaka abiri sijagamba nti yali successful oba teyali kuba yakyali mulamu osanga alina kyabala ekirala naye ku myaka abiri yali badde ku 10 wawanikira n'agamba nkozeeki mu abasoma ebyafaayo Mandela kyeyakola kikola omwaka gumu abalala babikolera emyaka gumu bagenda mu 5 10 sijagamba nti Bobi yagenda mu 10 oba 15 simanyi naye kyegamba nti struggle oba kye bayita okununula oba gwe kyoyagala okutuukako success teba ya kiseera kigere wabula
ekintu ky'ogamba nti nno kanfube tomanya wa ekigenda kugukira kakati Bobi Wine nupu n'abalabonaba position nti struggle oba success gye banoonya ejja kujja basole ebibakola oba bagezeeko magezi ag'enjawulo tamanya wegenda kugira tebagamba nti mwaka guno guli oba guli wabula wejjira kakasa bajja kuba bakisanyukira tuli ku lifestyle menya okwagamba tugoberera.